amaliriza ano nga bambi bamutadde nabeeka omugana nga esibifo ng'ano amunoonyeza awaawo omukyala we sooka ope ku mukyala we tuwulire ye sayidi y'olugero lwe eri etya magaye nti mbadde nze kulaba plansha kumulabako ki kumulabako ki atumulabano tula mukamera omulabako ngani justinga mukwano messages jeyo I'm sorry yogera tobadde okimye wano yogera ekitufu ekikuleese nafuna amasimu agankubirwa kubanga abamukuba batambuza obutambi amangu ddala bwatuuka ku mulimu gy'akolera nabo ne banziza naye nga buli omu abuuza nze ekituufu ekibaddewo naye nga mu kiseera ekyo nali sisobola kukinnyonnyola omuntu w'omalira naye emyaka 10 oba ne waaba akulimba mu kyakunnyonnyola osobola okutegeera nti kino akola ki alimba n'ekyamazima osobola okitegeera nti kino kyangamba mazima naye mu myaka gye tumaze naye egisoba mu 10 mbadde simusuubira kubanga ali friendly nnyo n'abayizi n'okwogera ewaka boogera naye ate sinabayizi bokka n'abazadde nga sinayogera nnyo ku kitiibwa ky'abazadde oba essomero oba abaami mwami Ssenfuma nga ye muzadde alina abaana ekyokubiri mwami mufumbo kitegeeza omukyala gwe yawasa alina famire ejava kitegeeza naye bw'aba agenda okukola ekintu ng'ekyo singa abeera akikoze asooka okulowooza ebintu ebyo omuntu yenna wabeera omuzadde kyonna kyogenda okukola osooka kulowooza ku baana mbadde nze kulaba plansha kumulabako ki atumulabano tula mukamera omulabako ngani justinga mukwano gwange kale SBF tweyanzize emboozi eyo kati n'ekyo nno kiddayo ekisinga obukulu nti Ssenfuma ekinene yakivaamu ekyekkomera yakiwona kati bino ebirala byonna bisobola okuteerera mu bbanga nga tutambula so naye ndowooza abasajja just kwongera kubeera beegendereza kubanga kati olaba vidiyo y'omukyalo yayinza obutatambula nnyo kwenkana ka vidiyo ka Ssenfuma ako ng'afukamidde kiyinza n'okuba lwe yasemba okumanya nga Ssenfuma bamukutte taddangamu kutwala budde kumanya era yagamba omusomesa gwe bakwata n'omuyizi bamusiba awo ye we yakoma okumanya teyeetaaga kumanya bigenda maaso so bagamba ekibi kisinga ekirungi okulaba so bw'oba okyalina obusobozi obukyewala okyewala nga bukyakola ki nga bukyali ate ne tweyongerayo kale kaakati eno emboozi nadi nakugizza wali sooka mpe ku muzeeyi eyavuze ku Bobi Wine mu taxi madde nagikolera wali simanyi lwaki njibuuse